champion. Ona kurusibye rutya. Ona kurubale lunji. Eh, kitiba cha mukama. Banange. Ne mukama, mukama akole byamanyi. Akole bikulu. Mukama tumwebaza. Kitiba cha Yesu. Banange. Eno manyi kati obudde bugenzi. Yeah. Ne kateketeke kati okay. Ba champions abalaberenga batusanga. Yes, sir. Obutebe twabutesetesedda. Okay, okay. Ateranga ne kifo kirabika bulungi. Right, right. Manyi katonda gwe tuweleza. Yeah. Ye katonda wa order. Ayagala tubere nga tuli mu order. Yeah. Nga ne kifo gwe tukunganidde. Kifo kirabika bulungi nnyo. Yes, mwebale kujja mwebale kuwaguza kubera nga tujja ne tukungana nga abayigirizwa eba kungana nga mbikola yabatume esule yo kubiri olunyirirwana mwebiri mukama wafe Yesu yebazibwe by the way nga sikyala ba brother Jonan Lilian a champion Lilian wakola kubya follow up mu Lineage brother Jonan wagezeza ko mukubira koko kusina sina bana mukubire ko esoko mukubire ko tutegere embera jali kwa tena cho bambi chikuru nyo hello brother Jonan oli bulungi tulude kuuliza ko sebo oli ruddawa oli mulwadde brother Jonan agambya atya Mwadde, ne businesses tezitambula bulungi. Badde etesa, ore nsonga eyo, kwa tugenda kusaba. Tusobolo omuteeka mu sala kati, ne tusaba. Then ate bwe tumala, tugende, tumukyalire, tumusabire. Kale buli omu situle eddoboozi lyo, tutuwonge brother Jonan maso. Kama kwati bwe kisaka bize sana kalokaza amen aburgana ngamba sanyu kide Mulinya Yesu Bible egamba babiri oba basatu banakungananga ku lwerinnya lyange nabeeranga mu masekati gaabwe mulinya lya Yesu kale katusabire brother Jonah tusabire business ye mulinya lya Yesu katonda omulungi twongera okusabira muganda waffe tumuteeka mikono kyo mulinya lya Yesu awonyezebwe ebadde zibadde zimuluma business ye mulinya lya Yesu katonda abaana baddayo okusoma mulinya lya Mukama customers bagenda mu katonda mulinya lya Yesu Yesu ekwa mukono gwebalora brother gwebalora Yesu Abo Luganda Yesu yebazibwe bane wiki what about date ya Yesu akoze bikulu nebinene era wiki egende tambula bulonji tawali buzibu bonna kama chakola amen ya nechirala twebaza mukama rwa muganda wa fe Jonan mujukire nti banange twagenda ye uwene tumusabira ntusabira business ye ya Jonan katuulire ko bikulu ki Yesu byakoze ye uwo amen Yesu yebazibwa wa Luganda amen ekisoka ntwala mu bisoko guno kwayaniza kwebaza mukama sobode ku unsobozesa kuka wanonako rwarero many fellowship yagwa sasobora kujya amina ya ibintu byari byinkaro bideko abana bange bari babagobye business ngati zitambula obusawo ngasigaza mu bubiri naye abo Luganda mukama ke yakoze sikira amaka haleluya mukama wafe mukama wa glory of Christ akora amen katonda wafe bananga akorera dala amen Nariyao nga mwakavao uwe muti. Ndo za maritu mwena nakutuka waka. Omuntu yangu kubile simu nari mmanjide miaka ngevi. Hallelujah. Nangu kubile simu.
sente zona na ansa sura sente zali mubanja enkera warwo abana nimbaza yo kusomera amen ansa sura school fees na sasura tamu yona ni ansa sura nezo maso business nagendera mu Kampala ninsubura ibintu kati byona business mujya kujya mu ncyarire ko murabe educationer bwete ba customer simanyije bava ngenda kurabona avaho murarage umurarabaho murarage banange katonda bafakora nebaza mukama banange tulino kwa galoko o kwa Yesu kwa yatua kulinga mafuta malunji ago muwendo munji aga kulu kutilanga kuchilevu chaloni. David Lineage anointed to govern. David Lineage anointed to govern. Unveiling champions developing great leaders. Unveiling champions developing great leaders. Amen. Hallelujah.